kuyugana ne lifestyle amanya nze sega wa mulishide mwebale kulaba kosa no kusubscribing abuli chimucho na chemukola oba ugwewe na wenna aine tafali yogatta ku lifestyle okola chamanya nonno amwisa kireno tutuuse ne program yaffe ya Byansi munonno tusinkana abantu abalina ebizibu ebyenjawulo bwetubaako ne kye tuyina ne tusobola okubanga tubayamba. Charity zino ze tukola zisobodde okukyusa obulamu bw'abantu bangi nnyo naye mumanye tiguno omulimu tetugukola ffekka ngaaba lifestyle media. Wenna wenna gy'osinziira mu ggwanga lyonna kyonna kyonna ky'oba otodde ku 0750148816 ne 0788871095 oba okoledde ddala ekyamaanyi. Jjukira buli w'oyamba oba oyambye n'omugigi omupya oguddawo kuba maama ono bwe tuba nga tumuyambye mutuufu abaana bano ne basobola okukula ne babeera mwattu abayimbi baminisita oba balooya b'enkya. So gwe wenna wenna akola ekyokuyamba tujja kusaba Allah akuddizeewo wonna wonna wonaabojje era tujja kugamba nti balakallahu fiikum. So mu kisaa kino eno nina ekitundu gye ntambuliddeko gye nsinkanye gwe nnyinza okuyita maama wange nga mu butuufu emboozi ye n'obulamu engeri gya butambuzaamu si nnungi nga mu butuufu bukwasa ennaku ngenda kubanga mwegattako tusobole okumanya obuzibu bwava ku ki. Maama nsanyusa okulaba maama amannya go amannya gange sanasubuga sananasubuga wano wenkusanze w'obeera era wembeera ssebo olina abaana bameka maama abaana basatu onoomu nono omulala aliwo oli agaganye okujja nti oli akyalina byamaliriza kati kaakati nkusanze waneeno era nga bano abaana mu butuufu balina okuba nga balina taata waabwe. Taata waabwe aliwa? Taata waabwe yaddayo yagenda twatabuka mu kkumi tutabukira ddala n'agenda ewaabwe Mbarara eyo. Bamuzaala Mbarara? Kati mwatabuka bbanga ki emabega? So emyaka kati giweza emyaka esatu ebiri kitundu. Kati ono mwana wa myaka emeka? Esatu. Ate ono? Yake tano. Ate omukulu? 18. 18 years. Kitegeeza omwami mwamala naye emyaka emeka? Twali tuludde naye ngera omanyi ebyaba abagaana olwawo ekiwamu obudde ekyokuzaala nosooka okireka omwana odda mu muzaala. Ki ekyasinga otabula omwami okutuusa okugenda? Kwe omanyira ebyabasajja abakyala baabwe balibali nawo omukazi olina okukola ki otabuka. Kwegamba yayinayo omukyalo omulala omanyi obusimusimu nemufunamu awo obutakkanya we yatabukira era mwali mubeera waneeno nepangisaawo nzekka mwali mubeera wa maama wange mwali mubeera wa tubeerayo kireka kireka omwami oyo yali akola mulimu ki wange omwami oyo yali akola mulimu ki yinga avuga manda manda nga gavuga mutulera oba ku gaali ku bigundi metoka ebyo nga muvuzi wa manda kati embanga lyabeerawo obulamu bwammwe bwali butya? Tebwali bubi naye era ng'omanyi ebyabasajja kati nga nakumanyira abakyala okukwatibwa obujja kugamba ensonga yali ya bujja n'agenda nange ne mukoowa. Kati okubeera n'oyo omwami mwali mwakyala ewaabwe ewammwe ewaffe ali tuteekateeka nga muteekateeka kati ye ewaabwe omanyiyo? Simanyiyo. Teyakutwalayoko? Kati emyaka ebiri kitundu emabega gye wasembayo mmuwuliza ki ekyaleeta ekyo essimu? Kunyinyedde nyinyedde ebyo essimu bwe bwafuuka obuzibu kati tomuwuliza? Simuwuliza. Myaka ebiri kitundu. Kati amaze okutambula akulekewo
gwachitegeera nti kati agenda oba yakera bukezi ku machanga gwe tukimanyi. Ye twatabukani manya nti kati agenda. Ye yanoba? Hey, n'agenda. Okay. Ennyumba gye mwali mwera omusegezi yali yabupangisa. Leero yabakole bali kubapangisa mpangisa. Okay. Mujja wano. Kati mu kiseera kino eno, maama, bazadde bo bakyaliyo? Abange. Bonna? Bonna siina. Bakuzaalawo? Bange? Bakuzaalawo? Bakuzaalawo bwero. Bwero, abazadde tebaliyo. Ate ab'enganda? Abaaye nabo bonna, era kati wakubako abakulu. Bo tebalina ngeri gye basukusapootinga muko? Kati bwe nakusapootinga batya ate nga ggwe olina gye wazaala abaana. Ng'omanyi era, era embeera. Yali agamba talina gye yazaala abaana. Buli mu aba n'omutima ogugwe ku mutima. Yo ku sayidi ey'omwami alinayo ow'oluganda lw'ogunaomu gwe yali akulazeeyo. Tapontagangako. Yabo nga Mukama akoze ekyamagero nze ne mba nenoonyereza mpola mpola naye nga gugwa. Omwami wo y'ani amanya? Aye. Omwami wo yali ani amanya? Aye, omutaka tusabe. Katushaba ani? Nali nga mmanyi eyo. Wali omanyiko erinnya lino? Ndaga muntu. Ndaga bigenda nabyo. Wali omanyi ku limu lya katushabe? Ye, tomanyi oluusi Katonda akola ekyamagero. Omwana omugwako. Bibaawo. Omanyi ne Katonda oba omutadde ne Katonda oba kimu ng'osinza Katonda. Ofuna. Maama, wasomako kyenkanawa? Nze saasoma. Okuma mu kiraasi ki? Saasoma. Wadde n'okuyingira mu kibiina? Nayingira naye kati njabitegeera. Kale, kati mu kiseera kino eno, gwe ng'omuntu kusoomoozebwa ki kubadde okyasinze okusanga? Ya kati nkeera nga wondaba wano byakulya, nsula, kusoma, obujjanjabi bwonna. Kati kaakati waneeno ki kye wandyagadde omuntu ali eyakulaba kyayinza okusookerako okukuyamba? Kwana kusoma, byakulya, embeera nga era mugiraba. Ennyumba eno? Wanze ebigambo nina bitono era. Ennyumba eno? Nandirondi era mmanje. Akupanja myezi emeka? Era mmanje myezi esatu. Myezi esatu? Mitwalo esatu. Kitegeeza nandirondi akubanja emitwalo mwenda. Toyina ngeri na butya bugenda zisasulamu? Era sirina. Kati gwe nga gwe omukyala mulimu ki gw'obadde okola mu mpolampola okwebeeza? Anti mbadde nga njoza ngoye. Obugoyeza engoye batera kuwa sente ziri wakati wa mbeka? Bakuwa mutwalo, mutwalo ogyanga okuteteganya abaana bali ebiki ate si za buli lunaku. Kati eno ennyumba gye mupangisa emitwalo esatu musumwebaka mutya? Kuba ndabawo emifalisi esatu. Buna bwange. Obwo buliri bwo? Bw'abaana bwabo. Buno nabwo buliko bwaba noonoono? Bwe bwoli. Kati buli bwe buliri bw'oli? Kitegeeza we mutwe mwebaka, we musula. Mu butuufu ekiyitibwa ekitanda mwakijja mu bulamu bwammwe? Ate era nnaku teryetayagala kusula ku kitanda. Kati omwami yagenda era todanga mumuwuliza. Mu kiseera kineno bano abaana tebabeeraka awo ne bakubuuza taata aliwa oba tebannatuuka kwewuliza? Tebabibuuza. Kati era ng'omanyi abaana abalenzi obwo abaana balenzi ebiseera ebisinga bamaama. Singa ekiseera kinaatuuka nga balina eyo question onaakola otya? Era nja kuyiiya ng'omukazi, nja kunoonya. Kati nandyagadde mu butuufu otuleka awo obeeko abantu baffe abali eyo b'osaba ku buyambi nebyo wandyagadde basookereko okukola? Mbadde nsaba ku buyambi buli omuzira kisa yenna ankwatizeeko abaana bange afuneyo basuuleko obulungi ekyokulya ne muzira kisa yenna anabasobodde abaweerere abaana bange basomeko. Kati kaakati gwe ng'omuntu
singa omuntu abayo n'akasente mulimu ki gw'osobola okukola oba gw'oyinza otandikawo n'okola nebagamanda era ntandika wano okumpi mpena w'osobola otundira amanda era owo olina sente bwe zibaawo era oba olina okukola ki oba ofuna w'ogatundira ekitegeeza bizinesi y'amanda kikulu nnyo tosobola okubeezaawo famire kisinziira era tokamaana oteekao okucakacakala kale mu omanyi abantu tubalanda mpolampola bo bangi abantu balanda mpola gamba nze nali ngaafumba kyayi nali nkola bwenti ne bwenti naye ka tola gyendi n'omusangayo mu kikuubo osanga wona nkola bwenti ne bwenti kati ono ye last born wo yasembayo oliota oli bulungi wamaze okulya emmere tonalya omwana tanalya emmere yakomesa ameka okulya neko byokulya kumakya kyankya kyankya yanywedde chayi mukalo tebayiddeko muwogo muwogo ok kale kaakati ndowooza omukyala muwulidde obuzibu bwe n'embeera gyayitamu bo wenna asobola okubaako nekyotoola netusobola okuprovidingira eno famire ndowooza ekyokulya tujja kubanga ndowooza tweyanziza nnyo tweyanzinge kale n'otuba tumufuniddeyo bakawunga muceere n'ebijanjalo ebisobola ogira nga bimubeezaawo mu bulamu bwe obwa bulijjo n'otuba tusobodde okufunayo kasente k'enju oba ne ka bizinesi ketuyinza omutandikirawo asooka abeezeewo bano abavubuka oba abalenzi abato obulamu busobole okweyongera kale kati kaakati ayinayo mutabani we omukulu atasobodde okubeera wano eno naye gwe yena yina ali eyo ng'omwana ono osobola omusapootinga n'ayiga ebyokukanika n'akanika ajja kubeera nga mutuufu asobola okukwata ku maama we kussa ne ku batoobe kale tujja kuba tweyanziza nnyo gwe na wenna n'atula ky'olina n'osobola okuyamba omukyalo ono maama nga nkusiibula olunaku okuggwa kusoomoozebwa ki gwe ng'omukyalo kw'osinga osanga tuyambera byakulya taata byakulya nyumba era nga bwonna bwembeera bw'ogiraba ndowooza katusabe abantu abo basobole okwanukula essaala zaffe tubeeko ne kyetuleeta kikyuse ate ku bulamu bwo kale tweyanza nnyo tweyanza.